Nga tugenzeeko wano weekend ewedde, lunaku lwali lwakutaano, omukulu gwe bayita King Saha. King Saha abaddeko n'olutalo n'omukulu gwe bayita Bebe Cool. Olutalo lubadde lwa bigambo n'ennyimba, nga omanyi nti abayimbi bakozesa nnyimba. Omukulu ono King Saha agamba nti olutalo lwonna we lwava, yayimbirako Bebe Cool n'agaana okumusasula. Obuzibu bwe bwava kwe kukuba oluyimba lwe bayita Zaakayo. Ebigambo bibadde bingi nnyo, era oluyimba olumukoledde nnyo ssente empya n'enkadde. King Saha, omukulu Bebe Cool press conference gye yasookeramu omwaka guno, yatuwa gye bayita Bebe Cool list. Bwe yagiweeraawo n'ategeeza nti omuyimbi gwe bayita King Saha bw'anaaba teyeterezezza kuva ku bye bayita ebiragalalagala, omwaka ayinza obutagumalaako. Awo nno yategeereza nti omukulu oyo yalina mulwadde nnyo olw'embeera nti yali mu rehab. Wabula King Saha bwe yavuddeyo mu ddwaliro gye yabadde side z'e Nakasero eyo, kwe kuba ate nga yayise bannamawulire n'abookera enkoko, n'asobola okuba ate nga ayogera Bebe Cool bye yamwogerako. Yatandikidde wa n'ategeeza nti mulaba nti Bebe Cool agamba nti nywa ebiragalalagala, ne Bebe Cool y'omu ku basajja abasinga wulira. Babuulire n'omuyimbi asobola okugaba ennyumba n'atasobola kugaba ki. Ennyumba za Bebe Cool zonna nkyazitwala, wanaaziteekawo, kubanga nnyimba nnyo. Olaba nyimbira obwereere, kati teekawo ebiyumba awo. Ate nze omumanyi nfa biyumbayumba, nja kuyimbira ebiyumba byonna mbitwale ne mwasula afulume. Ajja kuba yakazituwa afe kakati awo nga takyasobola kukola tteeka nga yafadde, kuba ebyo ebiragalalagala byakozesa tebiyinza muganya kulwawo. Bebe Cool anywa enjaga, Bebe Cool anywa enjaga, ali akakoola. Nze nkikugambye, anywa enjaga, ali akakoola, akozesa buno obugundigundi buno, akozesa buli kintu kyomanyi. Kyenjogera nkimanyi, be babituyigiriza ebintu ebyo, ffe ne tubiva nako. Nalinga agezaako gikombako mu biseera era bya Bebe Cool, nenjesonyiwa. King Saha yali agezaako okukomba ku njaga nti nemulemerera. Agambye nti Bebe Cool mugikuba. Aha, omukulu King Saha ng'avudde mu bulwadde yeebazizza abayimbi abamubeereddewo. Yagambye bw'ati abayimbi abamubeereddewo mu nteekateeka eno: Chameleone yamwebazizza olw'ensonga nti Chameleone ebivulu byonna agenda kumala emyezi 2 nga takola olw'ensonga z'abasawo ze bamuwadde. Yeebazizza abayimbi. Ngenda kwebaza nnyo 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 Dr Chameleone, nebaze nnyo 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 Queen Shiba, nebaze Gravity Omutujju, nebaze Fefe Busi, nebaze Sewa Sewa, nebaze abantu bangi nnyo nnyo nnyo, nebaze Vivian Tendo. Abantu bangi bambi bazze mu bwangu ne bandaba. Abantu abamu ne bakaba n'amaziga nga balowooza bya ddala, naye nga weetuli, Allah akyatukuumye. Ye King Saha oyo. Yatubuulidde ku birwadde. Omukulu Bebe Cool ye yategeeza nti obulwadde obumuluma si fatigue ng'ebagamba nti okukoowa. Yagamba Bebe Cool nti biragalalagala. King Saha agambye nti abasawo bamutegeeza yali akola nnyo, yali akola bino. Wulira. Omuntu yenna omulala ntulwala, nange ndwala, nalwala. Bwe nalwala ne banteeka ku kitanda, era nakati kwenkyali for 2 weeks just. Kati ndi ku monitor ki, ndi omusawo ntambula naye, naye tewali nnyo buzibu. Omanyi mbadde nkola nnyo, nina emirimu ndowooza mingi nnyo gye neewa, wenzimba eno, wenyimba eno, wenkola ki. Kati nga akadde kenfuna off stage nziruka ku site, kenfuna off site mba ku stage, kenfuna off kugamba nga mbeera awo mu keetalo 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 keetalo. Akeetalo ako ne kattuka, ingini neetuuka nenzikira. Ingini wezikira, ebigambo ne byogerwa, naye abasawo ne bambulira amazima ne bagamba wumulamu wiiki 2. Okizibinza nti simanyi biragala kyeki, manyi ddagala. Kati ebiseera ebisinga atakwagala yaba wakusooka okubika, atakwagala wakusooka okubika, waddembe okubika olumbe lwayagala. Waliyo abalina gye banjagaliza nga nange nina gye neyagaliza, naye nga rehab naye bantu be babeerayo. Sijja kugamba nti rehab mbi, naye ndabika nali sinatuuka gigendamu. Okitegedde, King Saha yabadde alina ebigambo ebiwoomu eri Bebe Cool. Ku Bebe Cool bwe yaviiridde mu bulwadde, agamba nti alinawo ennyimba. Tolaba nti mubadde mutenda Zaakayo? Wulira ennyimba z'alinawo empya. Nina Nkima, nina akayimba bakayita Nkima, n'akayimba bakayita Moses, n'akayimba bakayita Zuwena, n'akayita bakayita Funtula, nina Kisajja Gwe, naye akayimba bakayita Mulyankaafu. Nina ennyimba nnyingi nnyo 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 nnyo, naye nange neebuulirira ningawo bazino nzireke. King Saha bamubuuzizza nti olutalo lunaggwa oba? Wulira. Sina lutalo, mbeera erina kutambula bwetyo. Eyo mbeera ya budde, nga olaba ng'ekiro kibadde kikutte, talina kyayinza kikolera, just kyalina okukola nze kunzijjayo llo nanneesonyiwa. Nanzija mu bilisiti bye n'ateekamu mutabani we naye ayimba. Nali nvuma munafu ate amaanyi gamuliwa. Tugogera b'amaanyi ate olwo bakamiliyoni boogere ki? Oyo alina amaanyi agenkana aga kamiliyoni era namusonyiwa, singa saamusonyiwa nandibadde n'omusamba musamba. Kati gino emyaka gye ndiko nkuba n'okuba nga mumanyidde. Sirina biifu na kisajja ekyo, nze ekyo nkiraba nga kifala. Nze sirina plan, sirina pulogulaamu nakyo era sibeera nga akaawo ne mpulaninga mwaka ne nkikompeyaringa ne mbala nti mu mwaka gwange guno ninamu kiyungwe kino. Aa, just yaneezingazingamu ng'akima omanyi ye alina akantu ke yamanyira nti suno ono akusuna essuno otambule paka wali. Ye yamanyira yakwogerwako naye guno mwaka mupya, tuli mu bintu bipya. Waba tantambadde sijja mutambaala, wantambaala munaaziwulira. Ye King Saha yayogedde ku lisiti ya Bebe Cool gye yamuteekako. Yamuteekako omuyimbi ng'asembye mu mwaka 2022. Yagamba nti King Saha olw'embeera nti akozesa nnyo ebiragalalagala yamuteekako ku lisiti ate nga n'oluyimba lwe yakuba lwali lumulumba. King Saha agyogeddeko bw'ati lisiti. Erinnya lyange alekere awo dikutulakutula, bampita King Saha, aleme kumpitanga Saha. Ebirala byonna bya dduniya, awangaale naffe tuwangaale, Allah alitujajinga. Guno omwaka nga nkubye endongo, omusajja tageza n'ayogera ekigambo kyonna. Guno omwaka nkubye endongo ate nkubye nnyo famire y'endongo. Ndowooza ewuwe bantimba ne ku billboard. Amazima gakaawa. Ŋŋamba nti tuwulira owaana waana ono omukyala ate oli yazaala omwana eyasooka ye si mukyala naye mwogereko n'ebirungi naye abiryeko muteekeko naye mu kamera naye yayagala star. Kyekyo yali issue yange, otherwise tebinkwatako ebyabwe. Manye ebintu bingi nnyo, nina ne byengenda obbanyumiza bingi mu maaso kaawo ebikwata ku musajja oyo. Lwakuba nti kati nkyawona naye ngenda mubatemeratemera, mugenda mutegeera omusajja oyo. Okitegedde. King Saha ayogeddeko ku nsonga omukulu Bebe Cool bamutadde ku lisiti ya Bajjo nti woba omuwadde ssente nnyingi okuyimbira omuwa akakadde kamu n'akamu ekitundu, agambye ezo ssente nnyingi ku Bebe Cool lwaki? Bamusedde anti takyayimba. Muntu amaze emyaka 5 nga tayimba n'emitwalo 10 omuwa gya bwereere. Bwe mpayo ennyimba ze 5 kati nkumenyerewo ezange 5 awo Zaakayo, Gundeeze, Mwana Gwe, Maiwe, Alo Alo, Biri Biri. Kati si, tebyenkana, tebyenkana. Just yeesabike kibooko zijja bale empale bbiri bbiri. Siriddamu kusaasira Zaakayo nga mmanyidde nja kubanga mukube.